Oyagala omukulu gw'enja olugobere n'ebijjukize mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinte ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabe ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku namba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba noti 7 5 5 satu emu emu musavu satu emu oba noti musavu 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 noti biri satu nya noti 5. King Montage Photo Studio, fitu sobolo kuwa bijukize birungi. Ate no mwana watu kusinte ez'omuntu wa bulijjo.